Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe olunaku lwe njagadde mbalaga eddagala eryo tubeere nga tulyawula. Eddagala eryo lya mirundi 3 n'eryagala okufaanagana era abamu libatabula libabuzaabuza. Tandise n'eryo erisooka eyayitibwa enkami. Enkami bwetyo bwefaanana, tefaanagana ino ddala lingendo babuulira. Eyo gye nsoose nayo eyitibwa enkami, eyo libayita enkami nga bw'ogiraba era ng'ogyetegereza. Eryo eriddako eryo liyitibwa akalyabakyala. Ako kayitibwa akalyabakyala, mutera okukagatta ne mukayitamu akabba mutima, aba ne mugiyitamu enkami. Eyo si nkami ate si kabba mutima, wabula kayitibwa akalyabakyala. Keeko bwe katyo bwe kafaanana. Akalyabakyala ako kalimu ebika bya mirundi 2 naye ngera bwagala okufaanagana singa obeera obutunuulidde. Tusembyeyo eryo liyitibwa akabba mutima. Akabba mutima keeko beera ng'okeetegereza bulungi. Akabba mutima k'ekyenjawulo kye kalina, akabba mutima kalina emisuwa ku bikoola, beera ng'obyetegereza. Ebikoola by'akabba mutima byo biba biwanvuyirivu nga bw'olaba. Akabba mutima keeko beera ng'okeetegereza. Akabba mutima kabba mutima, akalyabakyala kalyabakyala, wamu n'enkami nkami. Okitegedde eddagala lyo njagadde mbeere nga ndibalaga lyonna, mubeere nga mulyetegereza. Libabuzaabuza nnyo, beera ng'olyetegereza osobole okulyawula. Oyinza okwebuuza nti eddagala lyo nnyinza ddisanga wa, limera wa? Enkami emera nnyo mu nnimiro, wamu n'akalyabakyala nako kamera nnyo mu nnimiro. Ennimiro eyo gy'okabadde n'eddamu n'emera omuddo. Eddagala eryo ery'enkami wamu n'akalyabakyala bitera okumeera mu muddo ogwo. Kyokka ate akabba mutima, akabba mutima kamera nnyo emabbali w'emikutu egitwala amazzi, kati emabbali. Era ne kaba kameze mu nnimiro katera kumerera mabbali w'ekkubo. Ako ke bayita akabba mutima. Kyekyo kye njagadde okubeera nga mbalaga. Kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okukunnyonnyola ku vidiyo eyo. WhatsApp namba yange eri 0778734 yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Kye mbasaba mugende mu maaso n'ogyegattako mubeere bulungi. Mweraba.